Uncle, wirute? Eh. Sha umva wakoze wakoze cyane rwose. Eh, umva amafaranga wampaye yankoreye ubu naho nicanga ndi kugushima kuko ndi mu mashimwe ateye ubwoba. Eh. Nyine kapito yari yaranshizeho ibintu byo guteka capati, umuriro wari wandenze, warangiye mu nda ushaka kunyotsa ibyenda, umutima wenda kunyotsa. None ubu ngubu amafaranga wampaye ndenda kuyaranguramo imyenda, ncuruza imyenda. Umva wakoze rwose kabisa, ndagushima kabisa. Nzajya ngusabira umugisha aho ngiye hose, kuko yumva ikintu wankoreye ni ikintu gikomeye gikomeye cyane kabisa, kuko ubu ngubu imyenda ngiye gutangira gukora ntabwo izajya imvuna nk'uko natekaga capati. Capati zamvunaga mwana, zanyotsaga umuriro, wanyotsaga cyane. Muvubuka. Wangi sebo. Oli wano olyogera Lunyarwanda wano mugundi mu ggwanga eritali liryo. Abanyarwanda mwantama, mwantama. Tosoose nakumbuuza, ojja oŋŋamba Abanyarwanda twakutama, twakukora kyeki? Nkubuuza, nkubuuza ki? Nze Abanyarwanda mwantama, okumanya mwantama buli we mbalaba mbawanda lulusu. Nawe mpulira ontamiddewo kubanga oli Munyarwanda. Ate twakukora ki? Nalina omukazi nga Munyarwanda. Naye oli omukazi, bannange, omukazi n'ava mu bbanga bw'atyo n'ankyawa, mbu simanya mbu nnywa omwenge. Ekyo kikyayo omuntu. Omukazi yankyawa, okuva lwe yankyawa taddanga wange. Kati omukazi we yankyawa, nammwe Abanyarwanda mwenna ne mbakyawa. Nze olaba muvubuka, ebigambo by'Olunyarwanda ebisinga nali mbiyize, naye kati nabyerabira byonna. Okumanya natamwa, sikyayagala kumanya. Nankyawa nandekera ddala. Nze gavana bankyawa. Mbu nywa omwenge. Kati okunywa omwenge kikyayo omuntu? Nze nkubuulira ebigambo bino. Nayagala Mutesi. Nga nayagala Mutesi, omukwano omungi gwe twalina. Kukyala ani atandaba nga nawana mukazi nga kirungi, nga kyeru, nga kinyirira. Eh? Nga ku kyalo tebali atakimanyi nti gavana alina omukazi omulungi ku kyalo. Nga ntambula nzimba, nga nzimba, nina omukazi omulungi, naye nankyawa obukyayi bwatyo. Kituufu, yali alina okukyawa, kubanga ffe Abanyarwanda tetukolagana n'abatamiivu, omwenge tetugwagalirako ddala. Wangi. Eh. Kati nga nze okunywa kireetera omuntu okunkyawa, kale temutegeera. Gunova mubanga n'okyawa omuntu kubanga yanywedde. Yeah. Anti ffe Abanyarwanda tulimu eddiini, mukama wange. Mulimu eddiini. Gwe bagamba nze eddiini sigirina. Eddiini ngirina eri ku mutima gwange. Era buli wano wenyini yatugambye otwa tumuseka nesimulabawo, ate nze namulabirawo. Ekisooka olaba embeera zo zenyinyini gulako gwe wamwesiga, gwe wawadde ekisumuluzo mbu tugende tulabe firimu, yazikinyimye nga we nakunnyonnyodde. Nabawadde, namuwadde ekisumuluzo nga we muli mwenna, nga manyi mugenda waka. Gwe kenyi gwe wamwesiga, osegeera? Gweoyagala buli kimu nasooka gamba yinza ate nompisaamu amaaso, osegeera? Kati ye nga ye yasazeewo kyayagala kuba awulira nti ye mugezi, osegeera? Ate nze saamwagalirawo lwakuba nti ttaano waffe, osegeera? Naye nze embeera ze zannema, twale mukwatagana. Kati tumugjewa ku buno obudde? Kyemanyi tagenze na ku kasaawe. Amanyi. Ali mu bintu bye kirabika. Brian, Brian. Eh. Kyekiriwo gwe, kyekiriwo na musajja wange. Kati Eh? kisumuza tokireseewo wali eri wetukireka bulijjo. Kati Brian, wadde osuubira ki naawe olowooza? Eh? Nabadde nsobola otambula esumuzo nenkirekawo tokireka bulijjo. Eh? Nabadde newala oyo aleke genda waka kunyumirwa. Sebu yagenda dde era firimu afune essanyu, nga ate nze mwandese ku party, nadde sobola kukikola, okitegeera? Omwana ompisizzaamu bubi. Eh, n'okunaabako. Blazo, nasonyiwa. Kati embeera gy'olimu ngimanyi, naye kyoba omanya zinabadde ntangira ono ogenda waka, ono ye ne musito ogenda ku party. Naye ndowooza owulira omutima omubi gwalina. Kintu kyabadde simple, kitegeera kukola ekisumuzo kiteeka wali wetulina okiteeka. Nze nabadde nsobola okugenda gwe nogamba mipiira, nze nabadde sikulinako buzibu. Ah, ah, ng'osoogera mipiira gyo, nze nange nesiga nga ndaba firimu, kuba omusajja atugambye waliyo ebyokunywa, waliyo n'ebyokulya. Kati laba ayinza nokuba teyagenze ku kisaawe gye badde nange agamba kyemmanyi teyagenze ng'alina ku kasaawe. pulaani ze endala nga ye. Gwe tofayo wa gye nabadde ndaze. Byonna buli kimu kyonna ekyange gwe wakyonoonye ejjo. Owulira amasanyu g'ofunidde eri? Gansubye. Wabaddeyo, wabaddeyo amasanyu obuwala, eh, nange ntidde n'okutya. Eh? Omuwala antutte naye ng'abawala abalungi bannange, nze mbadde wali nga nkuba bufaananyi nga ndaba. Ate nga wagenze n'owewuwo. Ndowooza owulira ebiwanjagalizza. Wabaddeyo ebyokunywa, obuwala, nga Eh? nze ndi wali nkuba bufaananyi nga ndaba gwokakutte, nga ndaba noono akutte. Nga nawe ovudde wano woono. Eh. Era singa wabaddeyo onandimulesewo netudda mu buwala ffe ne Eh, tunyumire. Mwayodde mwakipulanisire nga temwagala ffe tugende. Kati Olina ate obusungu butadde ku nze. Musajja gwe bannaye, kiwankoze kyonkoze simanyi nakumanya kiwankoze. Tonteekako mbeera mbi ttaano gwe kyoba omanya labayo alaba yankubise namukula nga gwe genda mu bintu byo namusale n'enkumi ezi 2000 ampe ngende nfune akakomando ndye yaganye. Watusanze luddawa? Togenda nti ogenze mupiira. Watusanze nga tuli mukubo tugenda. Ah, ebyo byemumuleke, naye mubireke ebyo. Eh? Naye pate obuwala. Eh? Naye temulina kutya. Nze nafunye connection. Eh? Eh. Wafunye namba zaabo? Nafunye namba. Eh. Era sawa Ize, yonna eh. mugenda bufuna. Kati awo nemba saagenze. Eh. Ngenda kubeera mu mativu. Awo ojja WhatsApp wali eri wonna. Awo ojja kunyumirwa. Aya. Anti abo obuzibu bwe buli Eh. ngoza okukola ekintu okisiimye nga ate nze si gwe njagala. Ah, nze nja kwetwalira babo tebwana. Wabubaddemu. Eh, eh. Wafunye kyewadde weetaaga. Eh, kati tugende tulabe firimu Tugende. oba bazikutekutemu. Ah, ah, nene okutebwendeeseeyo. Eh. Bwe buli ku flash. Kati tugende. Tugende. Awo nalina shima. Nedda, bw'oba onywa omwenge awo oba toyina ddiini, kyova ora yakukyawa omwenge guveeko era ojja kwana omulala kwagale. Osobola kufunayo omukazi omunyarwanda omulala nga mulungi ng'asinga n'oyo gwe wali oyina. Muvubuka, nze kankubuulye kino, wemba nayagala, nayagala Mutesi, sisobola kugattako mukazi mulala. Nga Mutesi yammanyidde ennaku yange, eh? Nga wenkomawo wemba nga nina ebinyiziza eyo gyempisa nemputula, naye nga tanoba. Naye okuva lwe yankyawa, we yali ammanyidde nga mukazi gwe mmanyi, kati okumanya nga yankyawa sisobola mugattikako mukazi mulala, yasigala Mutesi. Kati engeri yankyawamu nange nasigaza ono, ono ye mukazi wange. Mukazi wo taata? Y'ono gwe nagatta ku Mutesi. Owulidde muvubuka? Nywedde akantu kano okumanya ndi musanyufu. Ate gwe muvubuka, olina okunnonda. Eh. Wadde oli munyarwanda, naye olina okunnonda. Okulonda kw'abachairman wekuddiramu paba, ŋŋenda kwesimbawo ku bwa chairman. Kati ekibuuzo kijja gy'oli, ononnonda? Muze, okulonda kyokka ngenda kulonda. Ogenda kunnonda? Eh, tewali buzibu. Okakasa? Nja kulonda. Ate muzeeyi. nkwagadde. Eh. Nkwagadde obanga ogenda kunnonda. Eh. Naye aa, abantu mwefuula, mwefuulira mu muyini ng'embazzi. Okakasa ebyo byonna byonna by'oyogera nti ojja kunnonda? Kkirira ekasawo, ojjeyo 1000 eza 20. Ozimpa. Muzeeyi, ffe abalonda mwe mwabatuwa sente, kati nze nkuwe nga gwe nga ndi mukulonda gwe gwe wandibadde ompa ku sente. Okuwa nze ate bye ŋŋenda okukuwa tebijja na mwezi 2000, kuba ŋŋenda kukuwa ebintu ebinene. Kati tolaba nti oŋŋambye oli wa ku kitundu kino? Eh. Ekinajjanga oba oyagala, jjukira sitampu nze mbeera nayo. Kati bwoba oyagala, olina ebipapula byobireese, yakukooneramu ka sitampu ojja wange. Oba olina amaofiisi goyagala okugendamu, nze nja okukulembera nkutwale. Jjukira gwe toli munnansi wa wano, kati nze nina okukubeererawo. Eh, muzeeyi, bwe kiba kyakunjogerera wonna ku kyalo wonna byenjagala okukola ng'ogenda byonna ng'obyetabamu, 2000 ngenda zikuwa. Ekyo kijja kuba kimala. Naye nga nange mu nsonga zange olina ozikolako bulungi. Toweeraliikirira. Tolwayo mu nsonga zange. Teweeraliikirira, kuba kati nkitegedde oli mulonzi wange. Nze gavana. Ngenda kulonda, kankuwa 2000. Ate gwe nkwagadde. Omanyi mbadde nzikirirako eno ewabbeera eddene, naye nga neebuuza ngenda kikola ntya. Nga buli papula byeneetaaga ng'oyogera babimpa. Ate kati gwawo Eh. tukwataganye. Eh. Tukwataganye. Ah. Nteeke ne mu nsawo, omanye muno mulimu ebiyaaye. Genda gula kawaragi. Eh? Genda kunywamu kawaragi. Biki byoyogera? Ngenda Okay, kwewaamu. Kale genda weweemu. Ah, kale tujja kudda. Tunakwatagana. Eh, akalulu. Eh. Kani? Kako. Ani? Gwe gavana. Demu. Kale. Ojja kutereera Solomeera, ojja kutereera mukyala wange. Naye kaakaana kakusimbye. Simanyi. Simanyi oba mwana naye lunnuma. Oyo mwana Solomeera, nkufe abaana nagambye bwe batyo ab'ewaffe baluma batyo, naye ojja kutereera. Naye kakati tuzze mu ddwaliro akasente nga tewali. Olaba Solomeera, omusawo kajje, omusawo akukoleko, bw'amala okukolako ebirala tujja kuliira. Kuba kali mbadde naakamala okukasuubuza konna. Gwe totya, kakkana. Ate nno Solomeera wakoze bubi. Senga waguze layini, senga kati mbadde nkubira musumba najja. Tubadde era tugenda kugula layini, nja gigula, njagula. Naye kati sooka okakkane. Mpola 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 ntogira. Naye luluma. Omwana! Naawe simanyi. Ntekyetaaga kukebera mbu ate kiki oyo mwana. Abange, buzibu ki? Musawo, olubuto lunnuma maama. Lukuluma lutya ddu? Nyamba maama. Akantu kansimbye, mbadde ntambula. Kasolomeera kulimba wamma musawo. Oyo mwana ako kaana ke kamusambi. Olubuto mwana. Akaana kabbanga kyaka akamusamba. Wiiki. Olubuto lwakagendamu musawo. Musawo nze simanyi maama naye lunnuma. Nyamba onkubeyo kayiso. Sukizikakkane. Solomeera mpola mpola. Mpola mpola kakkana. Naye ate ndaba mwenna muli bakyafu. Laba ggwe bw'oli. Kabano bw'afaanana mu kusuuka. Muvaawa. Anti kati tubaddeyo nga tulina bye tukola n'olubuto ne lumutandika. Kati olubuto olumulumye ne mwetika ne muleeterawo bw'ati. Mugenzeeko ku reception ne babawandiika. Ntuuseyo ne bampandiika. Bampandiise. Bawandiise ggwe? Anti kati oli ambuuzizza ne mpandiisaayo nze n'ono. Nkati simanyi oba oli awandiise oba ffenna atuwandiise oba awandiise omu naye nga ntuuseeyo. Mana mpandiika edda musawo. Bakuwandiise Solomeera, bakuwandiise, bakuwandiise. Okay, kakati mumpe 350,000 tumutwale mu scan tumukebere. Wangi musawo. Muleeteyo 350,000 tugende mu scan tumukebere. Musawo. Anti kati musawo laba, omulwadde mumukoleko, bwe mumala omukolako ebyo ssente tugenda kuleeta. Mumutwale mumukoleko musawo. Weziri musawo sooka onkoleko. Waayo kayiso maama. Ali bubi mukyala wange. Ebintu birina kubaamu ssente, bwe muba temulina ssente nze kaŋŋende, bwe munaazifuna mujja kunoonya ndi eri waggulu. Musawo nyamba maama opeyo kaweke. Musawo. Mukazi munnange yamba. Solomeera guma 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 guma. Ogenda kutereera. Biganye taata. Akasatiro basatira.